Muchala Andy. What is the name of Gamba Calvin? Calvin? Njagala okimugambe. Kyenyeza omugamba lekera okwo kumalamu abaana talanga fa ababeera ku kyeyo mu biyumba. Kikozi ekintu kye yayogedde. Tinalabya omwami nga yenna afukamidde. You understand? Munakoze analysis. Ah! For you, nga ne ku peji yange tamanyi linnya lye nkozesa yalitegedde awo nti akozesa Fifi Ann. Nenga oba ogenze ne ku peji yange, you can follow. Because nze omwami wange simukweka. Era mukostinga nayambo. Kwegamba buli kimu kibadde clear. Leka ove nkyenyeza okugamba. Tofulumya kintu kikunyumira. Kwa bingi binyigiriza abantu. Nze bibadde binyononedde erinnya nze nga nze. Naye nina mikwano gyange. Aba bakize up kuba nti banula erinnya lyange oddigyayo. Abadde bamanyi, abamanyi okwagalana kwange n'omwami wange. Kye yakoze? Kuba si kye tekisookedde ku nze. Bangi abaana balala baabikozeeko. Kyenyinza omugamba yeebeereremu. Ekyakiwulidde. Yeah. Calvin bagambye okwebeereramu ensonga zigguse. Mwebale kutugoberera. Nze wasomane muli mpya gyemusinzira mbatumiddeko ne mbabuuzaako mina gye muli. Mbalamusizza. Kale, mujjukira ensonga ezaaliwo juzi ez'omwana omuwala Fifi Ann ne n'omukulu Ryan Revita. Amanya gamba tufu ye Ibra, Ibra Magandazi, n'omukyalo bangambe yani, Anna Maria. Yes, manya Anna Maria Nalukwago. Banono okukyala kwawedde by the way. Mfunye obudde ne mbakyalira koko. Yes. Ne mbasinka. Ne baba omukwano oguli wali. Allah maswa. Omukwano oguli wali gw'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Oli omwana Uncle Ibra. Omukulu Riyana ayagala munne. Ate sibe basula eri mbagagga. Mbasanze eri mbagagga. Yannange. Kiri wali. Laavu weri amaanyi. Bano mbalaze obutali bumativu bwabwe. N'ennyiike eri Calvin Rich Kayanja. Calvin yavaayo n'abakolokota n'ayogerera Uncle Ryan ebigambo. N'amukolokota. Nga bali bakalabagana emyezi esatu. Azajja yaddayo. Calvin totudde. Bano tebadde basanyufu na Calvin. Naddala omuwala agambye nti Calvin alekerawo okudemoralizinga abantu. Bwabanga agenda okugira bwati okwogera ku bantu asooke amale batunulamu. Bwabanga ambye kyabayisa bubi tekyabayisa bulungi era tebali bamativu na bigambo Calvin bye yaboogerera. Katusooke tubafune basooke beeyogereko nga bo. Wali na kyagala okugamba Calvin? Calvin? Njagala okimugambe. Kyenyinza omugamba lekera okwo kumalamu abaana talanga fa ababeera ku kyeyo mu biyumba. Kozi ekintu kye yayogedde. Tinalabya omwami nga yenna afukamidde. You understand? Munakoze analysis. Ah! For you, nga ne ku peji yange tamanyi linnya lye nkozesa yalitegedde awo nti akozesa Fifi Ann. Nenga oba ogenze ne ku peji yange, you can follow. Because nze omwami wange simukweka. Era mukostinga nayambo. Kwegamba buli kimu kibadde clear. Leka ove nkyenyeza okugamba. Tofulumya kintu kikunyumira. Kwa bingi binyigiriza abantu. Nze bibadde binyononedde erinnya nze nga nze. Naye nina mikwano gyange. Aba bakize up kuba nti banula erinnya lyange oddigyayo. Abadde bamanyi, abamanyi okwagalana kwange n'omwami wange. Kye yakoze? Kuba si kye tekisookedde ku nze. Bangi abaana balala baabikozeeko. Kyenyinza omugamba yeebeereremu. Ekyakiwulidde. Yeah. Calvin bagambye okwebeereramu ensonga zigguse. Calvin Kayanja namuwulidde nnyo. Nnyo. Anawaddeyo mu kisenge kyange ne muwuliriza. Ngamba Calvin, ntu ebimu ayina kusooka kunoonyereza. So sikukera ku makya kugamba nti he has done analysis about me, how, where. Kubanga Calvin tamumanyi kusegera nze mumanyi as someone who is like a blogger
naye kati nze sinza mwogerako kintu kibi. Yayinza okubanga yakikoze olw'okuba nti gayina ensonga ze sijja mu demoralizing kuba manyi nti ndi kumpeo. Naye kye ngamba eri ba blogger oba ba journalist mwenna bobango yagala story y'omuntu munoonyeeko nga tonagenda kumpeo nga ema kye wakoze. Omunoonyo funa ekituufu kikyali. So sigenda bwe kuwaayo views z'okumpeo naye ng'ate oli omuntu ye tomumanyi. Ekirala ng'ekyo nkivuddeko. Nze ne Ani Calvin yabadde agambye nti tubadde twakeyagala emyezi esatu. No. Giri ekifo ky'emyaka esatu ye yagambye emyezi esatu simanyi kituufu kyekiriwa. Kitegeera. Fe wano tetuliwo mu bukyamu. Era ne bukera ku makya fa bazadde ne balaba bino bamanyi abaana baffe. Okitegeera. Banze ndi musajja ne famire emmanyi. Okitegeera. Sigamba nti ate nakwanye Fifi emyezi esatu ne mproposing era no. That is it. Ah, ndoza mbawulidde. Naye nga indeed banyonyodde ebyaddala. Ne bambuulira bamaze emyaka esatu. Nga balaba bemanyi ngera baagalana. Calvin ye yatuga abamala emyezi esatu. Anna Maria oba Fifi Ann nga we muyita yagenda ebweru okukola n'aleka Ryan n'amuleka wano ne basigala nga baconnectinga ne basobola okubeerawo n'okukyala kwabadde katwolekera mbaga esaawa yonna. Omukwano oguliwala ogwaddala Ryan akakasizza nga bw'ayagala mwana muwala ani. Ninga nange osanga nange singa gwe njagala mwagala nnyo naye obuzibu bwadde nti nze mbadde sina kagoye sina gundi kagoye garubindi nga Ryan zabadde ayambadde ate n'omukazi afaana Ani sinamufuna kirabika tombanya. Naye nga it was a very massive chat with them. I just enjoyed the experience, you know. Bali abana love gye bayine kwagaza ogwa mukwano saagala nkulimbe okitegedde. Bali abana bayina laavu baagalana oba okitegeera bali disproving ebintu byona byona Calvin bye yabyogerako. Indeed, so tubaagaliza buwangazi, tubaagaliza okubeera obulungi omukulu Ryan, Uncle Ryan Levita ne munne Anna Maria gwe mwemuyita Fifi Ann, mwe bali kwagalana.